Tubadde bakyali ngaawo kibulira mwana naye kyali yatuvuddeko kyegeera. Sina kya naye Katonda muwe kiwumula ekirungi mwana. State it has really touched us. It's really very bad. But let his soul rest in peace. Ndifaniwe mbadde faniwe kali. Nga mwagala nnyo music we. Bana ekitalo nnyo obutuufu bukya ku makyanga oli mulamu ne buziba ng'oli mufu kyekisinza otuluma omusajja okeera nga mulamu ate ne bukya ku makya ne batugamba nti yakoze eki yafudde ekintu ekyo kibi nnyo bana e Uganda ensi yonna tuli mukungubagako omuyimbi kuba omuyimbi taddizibwawo kikyali mpulira bubi nnyo kubanga we have lost a great artist the ragamuffin. Fitse government efube nyo kulaba anti enonerezo yakoze ekyo kubanga obwo tunulide wono mubulago labira dalanga bamukutte mubulago obwo tunulire ekintu ekyo labira dalanga bamukutte mubulago kubanga AK47 yatuvudde ku maaso wakili yali radde nategeera bani abadde bamwagala bani abadde bafaniziwe kubanga ndi muyimbi natandika kuimba nga negomba ye